Ron Genius official mayimbiwo Ron Genius na liko ku video shoot yemu nawe luyimba lwa feeling ngoino omuwala goli naye gwe wakozesanga Vixen omuwala gwe bayita Kimberly omumanyi Kimberly mumanyi Kimberly yali muntu wange by the way emyaka giweze ebiri naye nebitatambula bulungi Kimberly nemukita she was a good woman to me tena mwagalako naye tukikola ki nebitatambula bulungi ate ekintu bwekitatambula bulungi tosobola kikola kikikaka muna twalabyawo ebifaananyi nga bitambula Ezzy nga proposinze omwana akkiriza n'amwambaza empeta of which is okay kati nze kankubulire ande omwala yenna nga mubaddeko mwenna ne mukita ekisi just omuwa blessings n'omutana akolaki n'agenda tosobola kubeerawo mu mbeera yate y'omukolimira y'omukolaki naye nze kyendi sure of nti ayinza okuba teyaproposingidde mwana oyo Kimberly ye muntu gwe mmanyi omwegendereza atayanguwa alowebwawo okukola decision nze we nayogerako naye ku bintu bya Ezzy yangamba they are friends ate nga sawa mugaana kubeera na mukwano gw'abantu ne ku video shoot wanga nali nkugamba mukazi wa muno okola kina ye nongamba ono jasi mukwano gwe era nange kiyala ngamba kuba awumba stage kubanga omanyi abantu abo Omuwala ina tasaa kugamba kituufu oba byali bituufu nga si mukwano gwe nga they are in love oba yali mukwano gwe nze byonna bisa biyingira mu nnyo kuba ng'omuntu gw'otegedde nga muntu ebyo naye bisa biyingira mu nnyo naye nze ebintu bwe bitatambula bulungi ninkita naye okubanga nange ebifaananyi nabirabyeko ku status ya Kimberly kuba we still talk ya relationship tekyaliwo nga mbu Ezzy amuproposingidde of which ekitasoboka eyo sini bw'oba ogiraba omuntu yenna ng'oyagala muproposinga Kimberly si kyekifo ekituufu ekyandiproposingiddwamu oba nkyogedde bulungi si kyekyandibadde ekifo ekirungi Kimberly omuproposingirako awo ku mazzi awo eyo sini eyinza okuba ya video shoot kuba omwana oyo ebintu ayagala ebintu ebirungi kuba wande nali mugambyeko muporoposingira nagamba nze muproposing yange njagala ibeere nga surprise at least oba ondeetere police enkwate oba Roni bamulimbe nti Roni bamukutte somewhere ebintu ng'ebyo byayagala eyo sinayinza okuba ya video shoot sinza kkiriza bw'oba olaba engalo za shoot za Kimberly eringa video shoot era mu budde obutali bwawala oyinza osanga nga Ezzy atadde oluyimba oba tugambe nti Ezzy yakusinziza amaanyi osinga amaanyi ate n'obwasinga amaanyi obukizo kira obuulira kuba kankubulire yakukubye ekigwo leero tezinakkiriza nze ngenda kukkiriza nga Ezzy avuddeyo n'akakasa eggwanga nti they are in love waliwo omukolo ogugenda mu maaso owulira ate ku proposing oyagala bakolereko omukolo kyongamba embeera z'abayimbi tonalabako abaana abakola stunting they are just proposing nga tewali kigenda mu maaso I'm telling you bayinza n'okuba bakola stunting eyo stunt eyinza okuba stunt Ezzy amaze ebbanga nga talina ndongo okimanyi yakuba tumbiza sound kuva tatangira kwako oluyimba lulala so oyinza osanga munaye yeekutte ku Kimberly bafuna oluyimba olulala okumanya kyakulumye wadduse n'ofuna ebifaananyi byo ng'oli n'omuwala Kimberly n'ofuna akayimba ka bebe kulu n'ofuna akayimoji k'amaziga n'oteekamu agenze ng'olinga akaaba nadde kyasose ne kinnumamu kale ng'omuntu gwabeerako kuba tetwafunamu buzibu bw'amaanyi buli awo just twagenda silent n'agenda silent ningenda silent so nabadde yazenga surprise maaso gange omuntu gwe yagamba ate mukwano gwe batamuwa proposal naye ate bwe natudde wansi ninsooka nindowoozaamu ningamba kino sinakikkiriza era eyinza okuba si kintu ekyo ffenna kye twalowooza nga bannayuganda naye kati olowooza biba bituufu obufumbo bwa Kimberly oba tobwonoonye Kimberly sisawa mwonoonera yenze muntu amwagaliza emirembe era bwe kivaayo Kimberly nangamba Roni ebyaddala I'm in relation with Ezzy, I'm in love with Ezzy era na movies on that's okay mwagaliza mirembe lwaki twamukubidde kasimu n'omugamba byendaba bino biki ebbanga lyetumaze nga tusirise sandyagadde nsooka omukubira ekimanya ajja kunkubira one day one time kuba tesamuyombesa tetwalwana tetwayomba tetwali kyaliwo kyonna wabula twagenda silent bwe munasirikirira munne nze Kimberly mumanyi ensonga ezo zonna I'm sure 100% nze kyenkakasa eyo si proposal
era it is not even a hard time of proposing taneetaaga bintu byakufumbirwa nze nkubulira ne wagezaako ne bigaana waleeyagala setolinga naye n'agaana nze nali njaga no nagezaako okusetolinga naye era nali redde muwasa oyo omwana Kimbale naye nze challenge gye nina sisobola wasa muwala ali addicted mu bayimbi ate sobola wasa Vixen so omuntu yenna ng'alimu embeera lwa Vixen omuntu yenna kuba by the time when agamba nti nonye Vixen abeere mu feeling song ate ye nini n'agamba bw'asobola nali sobola ate kati nawulira at least tubeere mu relationship naye ng'ekya marriage percent egenda ekola ki ekendeera sobola wasa omuntu omuwala ali addicted mu bayimbi sisobola kuwasa omuwala abeera nnyo ayagala nnyo life y'ebbaala sisobola wasa omuwala nga Vixen ababaana guba mukisa nnyo okufuna omuwala kitegeeza tugambe nti omwana wali omukozesa bukozesa n'akubuuka no nze yamubuuka kyewandigambye kubanga bwenkikunyonyodde nti wali togenda muwasa Vixen yali mu vidiyo yo akuba ebbaala abeera mu bayimbi kati yena ng'omukozesa bukozesa gwe ng'okimanyi mutima tolina kyogenda kukola kyogenda mukolera ye n'akubuuka nedda ande kuba nze muntu asobola otegeera mistake eriwo esobola otuleetera obuzibu ninjogera era namunyonyoako ne mugamba you know what Kim bino ebintu byotera okukola bireke naye ng'ate eyo life ye gyakola ki gyayagala nze nali mwagala because she's a beautiful girl naye nali nasalawo muleke okusinziira lifestyle gyayagala ate nga nze sisobola gigumi kuba ebizibu ebirimu mu bayimba abo n'abawala abali addicted mu bayimbi ebizibu byasanga bingi at the end of the day agenda okwenganga ali myaka 6 ate talina na musajja naye okumanya kyakuluma agenze kuba nali sikisuubira no twagetinga silent nga manya ajja kufuna time agambe you know what Ronde tudingane kino nekino naye munnayi kyovola nkugambye wali mu kusobola ningana nagirabye nga surprise ninzikiriza nti ebyaddala omuntu ayinza okuba agenze naye sinakkiriza kati kagambo kikogamba Kimbale saawa zino mu kamera Kimbale webanga ebintu bituufu kuba we are all both like abantu fenna tuli mu suspense nze kenyini nyinza okuba namwagalako naye nyinza okuba sinze nze kaali mu bulumi omuntu omulungi yenna alina abasajja abeera n'abasajja bangi nyinza okuba ate nze nagambye agenze nga waliwo neyeetugidde mu nju okitegeera so kakati Kimbale nze obugambo bwe mugamba bwe kibanga kituufu nze mwagaliza mirembe era n'obweguba mukolo oba mpize kumuyimbirako feeling gy'alina eri Ezzy sobola okujja nimuyimbirako ate era nimbeera happy era ne Ezzy bwe bibanga ebintu bituufu agowenga ono n'omwana kuba she's a beautiful girl awuliriza alina empisa n'ekyemumanyi tasobola kuva mu sitayiro y'abayimbi ate tasobola kuva mu bwa Vixen nze Mugabe Ronald by the way Ronnie nalijja Genius Ronnie nalijja mu Ronald Genius ne rive wa Bobby Wine nakuseka nagamba musajja naga blood oli w'amaanyi according kwa twafuna memeza ne tuwaya after out of that table nagamba le blood oli Genius era nkwagadde nnyo oyakuwa erinnya lwaki teyakuyingiza mu Firebase nali nkyegombye kuba namukuba maaka amanaga atujja kwogera era kuva nakati nkyamunoonya mbadde shootinga feeling oluyimba Joel Wansale yalukwasaganya yaluwandiika yateekamu pen no content alimu nti like the girl omwagala naye takuliiko so kati that's line eyo wegira nti nandikulese naye obuzibu bwa feeling like that it was a true story sagala bayimbi babalimbe buli muyimbi wano Uganda akola kintu kyamutuuseko biba bizibu tubala mwana obadde kyemazi jja mugamba naye nga ye omwana omwana wali mulamu alya anywa mulungi mweru yakublocking oba mwogera twogera naye era feelings kyalimu script abahayisite be bagiwandiise kyekikugatta ne mukyala Ezzy abanayi omuwala gwendi naye si mukyala Ezzy nze nali mulabyeko ne Ezzy n'agamba no ye muntu wange no Ezzy is my friend nesigamba being a friend to Ezzy mukyekingatana mukyala we ono si mukyala we this is our friend nga bwesobola okusanga ku kisaawe ng'oli ne Aisha kyono wagulu simanyi g'omumanyi
Okitegedde gwe gw'omwanyi oyo kati she's si muwala we si mukazi we she's a friend ate ono omuwala tatera beera mu ggwanga ate Ezzy abeera mu Uganda 24/7 ono omuwala abeera Nigeria 24/7 namuleese buleesi era agenda kuddayo alina abazadde ba mirundi eja akasembayo ani yakwambaza Mr. Fashion. Gwe yamugambye akwete bugalubindi obwo eyabuyiza. Eno girita glasses. Bontabukira nga nkusala. Era oyo gwe muga. Era mwabe enkokola. Namwe abateekako bakyala ba Ezzy nja basala. Kuba mumuwayiriza omwana.